Okay, Omanya Bompita Yekarera, the number one music analyst in Uganda, Mogamba Mcha, Bantu Bangi, Consultancy, Mbera, Evatwala, Maridadi, Sana. Anafeje tuleno Moze Dunda, Achalunda, Nakuarero, Nsazewo, Mziremo Chibuzo, Chabanji, Chebambuzi Zao, Kumara, Emiaka, Nevisivo, Nangoruna Koralero, Nsazewo, Chibadiremo, YouTube channel Yangi. Ekibuzo kino kiri mu byalo kiri mu bibuga kiri mu butale kiri buli wamu ng'abantu beebuuza Kohamani basudde ne Paul Kafeero nga bonna bagenzi kati ani yali asinga. Ekibuzo kino kinene tewali music analyst ayinza kukikuddamu wabula okuggyako nze nzekka yeekolera gwatana subscribinga clicking on the bell notification or sharing ne link eno wamma buli muntu ategeere Kohamani basudde ane Principal Job Kafeero maanyi ganjegere ani yali asinga yenze yeekolera tutandise bwe tuti. Ababiri bano njagala tubamenye buli omu kiki yali asinga munne. Njagala mbalage buli omu kiki yali asinga munne. Oluvannyuma tugenda okulondako asinga nga buli omu annyonnyose nti wamma ddala ono ye yali asinga si kuva buvi mu bbanga ne tugamba nti ono ye yali asinga. Tutandise ne point esooka. Ebbanga buli omu we yajjira mu kuyimba n'ennyimba ez'abaleeta. Hamani basudde yayingira ekisaawe ky'okuyimba mu mwaka gwa 1987 okufuukira ddala ensonga yakuba hiti ye eyasookera ddala omukyala Mugerwa ng'ali mu lukwata gita singers ate Principal Job Kafeero n'ayingira omwaka gwa 1989 era ng'oluyimba olwamuleeta ku ssiini olwaluyita muvubuka munnange abaffe ku nnyimba zino ebbiri luliwo olwasinga. Oluyimba mukyala Mugerwa lwakyusa feesi ya Kadongo Kamu lwakyusa ekisaawe ky'okuyimba nti abayimbi abaali baliwo ebiseera ebyo baali basaagirira busaagirizi. Naye Hamani basudde yajja n'emboozi ye yali ya ddakiika 7 naye n'asobola okunnyonnyoleramu ebintu ebijja mu firimu ey'ebitundu 4. Abwowuliriza ennyimba ezaali mu kisaawe kya Kadongo Kamu nga essaawa y'omunaana Saamu wange original version Sebatajjayimba ne Prosi nabigumira mu 83 olaba nti waalingawo okusaagirira nabagamba okuyiiya music kulina kubanga kuzannya firimu. Bw'oyiiya oluyimba bw'ozannya firimu ng'oli mugagga nnyo naye director waayo n'akugamba nti leero ogenda kuzannya paati ya bwavu. Oyina okuyingira firimu eyo n'otuuka n'okulowoozesa akumanyi nti wamma ddala ono mwavu n'omukwatira ddala ku mutima n'omwerabiza nti akumanyi nti oli mugagga. Kino Hamani basudde yakikola yayingira oluyimba lwa mukyala Mugerwa n'otandika okulukuba obufaananyi noga kati baali wano mu lusuku awaziivu baali wano weewati era abayimbi abaddako okuwandiika ennyimba za Kadongo Kamu kuba bw'oba ojjukira omwaka ogwaddirira Sebata yafulumya teepu ya abagenda baalikomyewo ng'olabira ddala akyusizza enjiyayo kwegamba Hamani basudde yabawaliriza okubinula industry ya Kadongo Kamu n'abalaga nti bino mwabanga muzannya buzannyi music omutuufu bamuyiiya bati ate bw'oba oyiiya oluyimba abantu b'osanzeewo Kadongo Kamu ebeera mboozi kunyumya toyinza kuva eri n'otandika kunyumiza bunyumiza bantu sooka obabuuzeeko. Era Hamani basudde ye yaleeta ekintu kye bayita introduction mu nnyimba bino ba Bobi Wine bye muwulira bakola simanya setup Dangala Kamocha Badman from Kamocha Hamani basudde ye yabitandikawo wakuba ye yabikolanga mu Luganda nti abantu bozza okuyimbira osooka kubeeyanjulira awamu n'okubabuuzaako. Kati bw'otunuulya oluyimba lwa Paul Kafeero omuvubuka munnange terwali lwa kitalo nnyo wadde nga lwali lw'amaanyi nnyo. Paul Kafeero omwana ow'emyaka 19 okuvaamu ebigambo ebyo ekyo kyali kimumalisa kyali kitumala okumuwa credit ne tugamba nti akalenzi kano nno akali bakasajja. Era Paul Kafeero
ku myaka emiteejo yasobolera ddala bulungi okwenyiga mu gaapu y'abasajja abaali kumpi batuuse okumuzaala. Otunulira emyaka gya Sebatta, Hamani Basudde ne Livingstone Kasozi okujja omwana omuto w'emyaka 19 n'abenyigamu n'afuuka ensonga wamma toyinza butawa kalenzi kano credit wabula nga tekijjaawo toluyimba mukyala mugerwa lwali lw'amaanyi nnyo okusinga ate ku muvubuka Monange. Tugenze ku point ey'okubiri. Abakulu bano buli omu yagenda okukuba hiti ye esooka nga mukozi mu kibiina ekimu. Hamani Basudde yali mukozi mu Lukwata Guitar Singers ate nga Paul Kafeero hiti ye esooka yagikolera mu Makula Guitar Singers. Wabula mwaka gwa 1992 Paul Kafeero ng'aweza egy'obukulu 22 gyokka yasobola okwetongola nakola ekibiina ekikye kye bayita Kulabako Guitar Singers. Obumalirivu omwana oyo bwe yakozesa ku myaka emito n'akwata banne nga bwe nabannyonnyola nga nnyonnyola ebimu ku byafaayo bye, n'akwata ne mukyala we Mariam Nasuna n'agamba kama mbaya ne mbaya tugenda kusobola okutandika mujje tugende tukole. Bangi bamunyooma, bangi balowooza nti tebigenda kukola olw'emyaka gye emito nga balowooza na mubuyabuya, naye ate musajja n'atulagako nti asobola okwetengerera era paka Kafeero lwe yafa mu mwaka gwa 2007 nga Lukwata Guitar Singers kikyali kibiina ky'amaanyi. Naye ate Hamani Basudde ekibiina ye akitandika 1993 okutandika okwetongola, naye oyo tugambe nti Kafeero ye yamuwa inspiration, ye yamu inspiringa n'agamba nti olaba omwana omuto akikoze ate nze Basudde waabwe nange nsobola okwetongola n'engenda nekozesa credit nenjiwa musayi muto Principal Job Kafeero maanyi ganjigere. Tugenze ku point ey'okusatu. Point ey'okusatu, Paul Kafeero waliwo we yatambira okuba ennyimba z'ebijjankunene okuva ku kitundu ekyasooka paka ku kyokusatu n'agenda ku kyokuna kye yatuuma ekiwennenya amazina ng'ayomba n'eddiikuula. Gaayo ye yakola ng'obwaddiikuula ewankulukuku n'okwetooloola Uganda yonna gwe bayitanga Dickson Monange. Hamani Basudde n'ayita muto we Principal Job Kafeero maanyi ganjegere n'amugamba nti Paul oli muyimbi mulungi naye ensi tegenda kujjukira ng'okuba ebijjankunene, ng'okuba music ow'ekika nga kino. Bw'okuba nga music w'entalo tomwesigamyanga nnyo ku ggwe, muteeke mu public kitegeere nti bw'oyimba oluyimba ddiikuula eyo waliyo n'omuntu omulala alina ddiikuula wa mutawaanya naye ennyimba zo ozeesiganya nnyo ku ggwe. N'amubuuza muzeeyi kati nkoze ntya? Ne bakwata peni bw'ababiri ne bawandiika oluyimba Walumbe Zaaya. Sigamba nti Basudde yawandiika Walumbe Zaaya, naye ate ye yasima omusingi gwa Walumbe Zaaya. Amanya bampita yeekolera Basudde awo n'omuwa credit nti yali alengerera wala. Tugenze ku point eyokuna. Tukyaliko Hamani Basudde Paul Kafeero ani asinga. Teweerabira okusubscribinga no clicking on the bell notification n'okusharinga link eno ne bano yenze yeekolera. Awo bwe tugenda ku ky'eddoboozi kino Paul Kafeero yali toyinza mukompeyalinga na Hamani Basudde. Actually bwe tuba nga tuba kompeyalinga babiri, Paul Kafeero yali atwala ekisooka paka ku ky'ekkumi, then Hamani Basudde n'ajjira mu ky'ekkumi. Paul Kafeero olw'eddoboozi esseeneekerevu yalina yasobolanga okuyimba naddala ennyimba z'omukwano, ng'ennyimba za Paul Kafeero osobola okuzikozesa okukwana omukazi n'akukkiririzaawo, ng'eddoboozi lya Paul Kafeero osobola okuweereza oluyimba lwe omukyala yakunobyeko naddirawo nga tewennyonnyoddeeko biwanvu kyokka ng'ate Hamani Basudde eddoboozi lyali terimusobozesa kuyimba nnyimba za mukwano, era owulira oluyimba lwe olumu lwokka mu nnyimba ze yayimba olw'omukwano lwe bayita Namagembe, nga bw'oba tomanyi lulimi Hamani Basudde lwayimbiramu Oluganda oyinza okugamba nti ali mu kuyimba ku kibbabaana oba ku kibbattaka. Olw'eddoboozi lya Paul Kafeero eddungi ennyo, Paul Kafeero yalinga asobola okwagalwa, music we yali asobola okunyumira omuntu atamanyi lulimi lwe. Saate ennyimba z'Abasudde nnyingi si nnyangu nnyo za kumanyisa muntu atamanyi lulimi Luganda, era kyova olaba bwe natambulako mu regions endala nga Northern Uganda, Western Uganda, ojja kwesanga Kafeero yali w'amaanyiko side eyo ate okusinga ku Semakola Hamani Basudde. Bwe tudda ku kya stage performance,
Paul Kafeero yali akuba basudde emirundi 10 kubanga Paul Kafeero yalina ekitone ky'oku stage okuzannya okunyumisa. Jukira nabagambako lunaku lumu nti Paul Kafeero yalina obukugu yakimanyanga nti abantu abazze okundaba oba abampuliriza balina ebizibu byabwe ebibamala tebalina kubeerawo nga mbuulirira babuulirire buli lunaku nga nsomesa basomese wabula wemba mbasomesa nina okubateeramu kalayini akata stresses zaabwe nojjowulira mu luyimba nga nantabuulirirwa Paul Kafeero we yabuuliza mwannyina nti nawulidde nti bakukwata ne gundi ejjudde obunanka bwa Uganda walaji mbuuza wali obutwala ludda lwaki tewabuleeta nembutereka eno kakati n'otunuulira Paulo atereka omwenge n'owuliriza n'engeri gy'ayogeramu okutereka omwenge owooma nga toyinza butawamatuka nseko kuseka ate ye n'akuleka ng'oli mu nseko ze ye n'adduka mangu n'addayo ku mulamwa n'adda mu kusomesa kwe kakati Paulo ekyo kyamufuula ow'enjawulo nti yalinanga ekintu kye bayita edutainment ng'akusesa nga bwakusomesa nga ne bw'oba ozze ku stage okumulaba obeeranga azze okulaba ebintu ebibiri okulaba omuyimbi n'okulaba omuzannyo ate ye Hamani Basudde olw'okuba nti essira yalimaliranga nnyo kusomesa bwe yabeeranga ku stage nga tukiyite okukeneka nga abeera mu bakeneka bukenesi ali eno mu kuyimba naye nga ali mu kukeneka. Can you imagine omuntu nazze mu kivulu kyo nina ebizibu ne boosi wange ojja kwesanga nga angobye ne ŋŋamba kaŋŋende mmalireko stress mu kivulu kya Hamani Basudde oluusi nva nakunkebera musaayi bakantemye nti nina siriimu then ate omusajja n'adda ku stage n'atandika okugamba nti era buli gwe ntunuulira wano mufu ddala ddala ki ky'obompa kifaananyi ki ky'obondaga mu butuufu oba onnyongera nnyiike kyokka ng'atenze mu kujja mu kivvulu anazze kusanyuka awo stage performance Kafeero n'agisinga ate teweerabira nti Kafeero yalinanga ebintu bye yakola ku stage enduulu netta omuwagizi ekyenjawulo wabula ku Hamani Basudde ye engeri gye yali storyteller omulungi nga oyinza obutasituka mu katebe wotudde ogenda ofuke ng'atandise okuyimba ng'oyagala okumanya byakirawa kiki ekyaddako yenze yeekolera tugenze ku point endala. Paul Kafeero olw'okuba yali musajja musirise nnyo weesanga ng'ebintu ebisinga ng'abimalira mu nnyimba era Paul Kafeero yayimbanga nnyo ku bimukwatako ate Hamani Basudde yayimbanga nnyo ku byajje mu bantu. Ekyewuunyisa Paul Kafeero ye muntu eyali asinga okubeera mu bantu naye ng'ate tanyumya byajjeeyo ate Hamani Basudde yali ababeeramu ekitono ye yanyumyanga byajjeeyo. Kafeero olw'okuba yali musirise ng'omukazi ne bw'amumma emmere ekiro ne bw'amumma ekyeggulo yeesanga enkyamuyimbyemu akayimba nti naye mukazi gwe nonnyima ekyeggulo nkunyigidde nonnyima ekyeggulo nkunyigidde. Ennyimba nnyingi eza Paul Kafeero zeesigamanga ku bulamu bwe nga Kafeero ne bw'omunyiiza weesanga oli ku radio cassette ng'akukozeemu oluyimba ate Hamani Basudde ennyimba ze ezisinga zeesigamanga ku bintu byazuddeeyo gy'aba ayitidde n'asangayo story n'abasanga nga munyumya ye n'ajjawo omulamwa n'agamba ngenze kuluwandiikamu luyimba. Point endala tugiyite self branding. Self branding bwe njogerako nti omuyimbi oyina kubeera muyimbi oyina kubeera kyabugagga naye Paul Kafeero teyeetwalako ng'ekyobugagga era brand ye teyagiwako ku kitiibwa kubanga ebiseera ebisinga Paul Kafeero yagendanga mu bantu n'anywereyo walagi n'atamiira wamma ne weesanga nga kyakosangamu ku brand ye ate Hamani Basudde ebiseera ebisinga yeewalanga nnyo okubeera mu bantu okuggyako abo mikwano gye. Obuzibu bwe kyaleetanga mu ekyo Paul Kafeero okwefuula ennyo omuntu w'abantu gwe kuba akafaananyi ng'otegese ekivvulu emityana nga kyakuyingirira 50,000 oba 30,000 nga mu budde obwo bwe gwalinga.
naye ate ekivvulu kya Lwamukaaga naye ate ku Lwokuna ne bakulabako kabaala kaawo okumpi abatuuze ne bajja ne munywa kakati olw'okuba otamidde batandika n'okkubanja akapera era n'okayimba kakati munnange bw'oba ekivvulu kya Lwamukaaga mbuulira omuntu anaakusasulira atya 5,000 ez'obudde obwo ajje akulabe ne weesanga ng'ekyo kyataataaganyanga nnyo brandi ya Paul Kafeero kubeera bapromota bangi baamusanganga mu mabbaala ng'atamidde ne bamuwa akasente akatamujja namu wabula ne weesanga nga ataddeko omukono ku ndagaano ng'era agenze abayimbidde era kino nsobola okyogera wano Paul Kafeero y'omu ku bayimbi abataafuna kimala mu bitone byabwe so ng'ate yali musajja muganzi nnyo affeeno munnange wetwakulira ng'ekibiina bwe kinaba kinajja okuyimba oba mu kisaawe nga n'omuyimbi alabwako amusasulidde nga ne bbaasi mwe bafulumira bagende mu kikaali nga bagisiba olutimbe essayidi n'essayidi neekola akakuubo omuyimbi n'ayingira munda nga tosobodde kumulaba kubanga alina kulabwako amusasulidde wabula Principal Job Kafeero Mumanyi Ganjegere yali wajjenjeero nnyo naye ate ku ssaawa envannyuma ate munnange ne kimukolera kubanga n'olwaleero abantu ekyo ate bakyakimukaabira nti Kafeero teyatwewulirirangako Kafeero yatwagalanga kyobalaba ne we bayogedde ku ky'okumuziikula eggwanga lyonna lyakyankalanye pointi endala Hamani Basudde yali musajja muzannyi wa firimu bwe njogera ku muzannyi wa firimu Hamani Basudde ayinza okuba teyalina ddoboozi eddungi naye nga bw'awandiika emboozi ye akumeekinza shuwa nti kyayogerako kikwatagana n'ekyasoose waliwo oluyimba lwa Kasozi Livingstone lwe yafulumya mu mwaka gwa 1983 lwe bayita essaawa y'omunaana ebaka Kayisanyo waliwo we yagambira nti Musoke teyaziikibwa yasula mu ntaana n'omulema nga banyumya kakati n'olabira ddala nga tekisoboka omufu okusula n'omuntu mu ntaana nga banyumya omuntu omulamu kijja kitya naddira waliwo wano oluyimba lwe bayita mmere kipapula simanyi ekigogo n'akijjamu omulambo ng'olaba stories tezikwatagana naye Hamani Basudde yali musajja muwandiisi wa firimu mulungi ng'akumeekinza shuwa nti emboozi gy'agezaako okunyumya ekwatagana bulungi n'ekyeyasoose okunyumya weewaawo ne Kafeero yakirina naye ate Hamani Basudde mu kino yali ate ye musajja mukugu nnyo ng'era bw'ayimba oluyimba otandika visualizinga n'olukuba obufaananyi n'ogamba kakati wano ekyali mu ssabo wamma abakazi baalwana bwe bati ng'akuleetera okuvisualizinga oluyimba naawe n'oluyingira n'ofuna w'oludda n'otandika okulengera buli kyaba ayimbyeko mannya bampita yeekalera Basudde yali musajja muzannyi wa firimu teyali muyimbi kyokka awo Basudde n'abagambye nti yali musajja musomesa olwa lyrics ze enzito ze yawandiikanga kubanga Hamani Basudde bwe yawandiikanga oluyimba nga afuba nnyo alukunnyonnyola ekigambo ku kigambo buli kyayimbyeko naye ate ebiseera ebisinga Pawulo yali musajja ataali mwangu wa kunnyonnyola kyayimbyeko ng'ekigambo ayiteko kiyite simanya nkoze nninga olubuuya n'agenda awo n'avaawo saate Hamani Basudde yafubanga nnyo n'akuyingiza ebuziba mu luyimba lwayimbako n'akusomesa era Hamani Basudde senga si ki twali mu buddemu essomero ly'e Makerere oba ne tufunayo essomero lyonna ne tulutuuma Hamani Basudde Memorial School kuba omusajja oyo yali musomesa mulungi weewaawo ne Pawulo yali musomesa mulungi wabula ate nabagambye nti Pawulo ekyenjawulo ye kye yalina kye bayita edutainment ng'akusomesa bw'osanyuka naye Hamani Basudde yakubbanga omutima n'owuliriza kyayogerako weewaawo temwabanga kusanyuka wabula ye Paulo Kafeero yakwagazisanga okuwuliriza kyazzaako simanya obaawo ntegeerekeka bulungi Paul Kafeero yakwagazisanga okuwuliriza kyazzaako naye ate Hamani Basudde olw'obukugu bwe ye yakkakanga okuwuliriza kyazzaako wadde nga tewaali yagadde kukiwulira wabula ng'oyagala okumanya byakkirawa ani yali alabye ku buzannyo buno obutera okuba ku Bukedde TV ba VJ Junior be boogerera obwa soap nga butundu bweddiringana kakati akatundu akaggwa kakukaka okumanya byakkirawa kakati ya Hamani Basudde yakukakanga okuwulira kyazzaako naye ate Paulo Kafeero yakwagazisanga okuwulira
kyazzaako kino abagezi bokkankakasa be bajja kitegeera. Paul Kafeero yali musajja ategeerwa buli muntu kaabe mwana muto olw'enjiya ye yali muntu ategeerwa buli muntu. Hamani Wasudde olw'ebintu bye ebigumu ennyo yali muntu ategeerwa abategeera. Simanyi oba ntegeerekese bulungi bantu bange. Hamani Wasudde yali muntu ategeerwa abategeera. Wabula Paul Kafeero yali mwangu wa kutegeera. Oluusi nga rizimu ye n'engeri gy'ayiyamu ebintu bye. So yali mwangu wa kutegeera abantu bonna era okwagalwa abantu bonna. Wabula ate Hamani Wasudde yali mwangu nnyo wa kutegeerwa abategeera oba okwagalwa abategeera ennyo. Era y'ensonga lwaki ennaku zino bw'owuliriza ennyimba za Paul Kafeero bayinza obutakwogerako bingi, naye bw'owuliriza ennyo za Hamani Wasudde ng'oli mu myaka emivubuka nga gino mwe tuli bagamba naye weekaddiiza oli mwana muto. Kwegamba ye Hamani Wasudde baali balina audience gye baamuwa nti abantu ba gentleman abatandise okutuuluula. Hamani Wasudde oyo yalina ekintu kye eky'enjawulo. Ffenna tukimanyi wano mu Buganda nti obwakabaka bwa Buganda tebulumbibwa, kabaka tavumwa era talabwa mukama. Wabula Hamani Wasudde olw'amaanyi ge ye musajja yasooka okuba oluyimba ng'alumba Buganda, ate Obuganda ne butamukyawa ne bugamba nti ono abadde asomesa ffe. Oluyimba olwo baluyita I think Uganda ebadde etya, Uganda ya leero Uganda ebadde etya. Wano we yagambira nti wano edda twafunanga emmotoka ensimbi n'obugaali, bayusi twafunanga emmotoka ensimbi n'obugaali. Oluyimba olwo nkakasa mulujjukira bulungi. Hamani Wasudde ge gamaanyi ge nti ye yali musajja nga kyonna kyayimbyeko takyayibwa. Njagala ku mulembe guno omuyimbi aveeyo nga ye avuma bakyala bokka nga tabawaana olabe oba bali mwagala. Hamani Wasudde yali musajja ng'ennyimba ze zeetooloolera kuzaala w'abakyala, kubanyomoola, kubakkakkanya, kubalangira bwenzi, kubalangira butemu, naye ate munnange weewunye abakyala tebamukyawa. Kwegamba yalina talenti eyo ey'okwagalwa olw'obuyiiya bwe obungi nga ne bw'aba akuvumye otuula ate n'omuwuliriza. Ku mulembe guno njagala okuba oluyimba nga luvuma ababbi olabo baba naalwagala. Naye ate Hamani Wasudde yakkusanga mu kiwundu ate n'oseka. Ovanga ku muntu akunyiga mu bbwa ate n'oseka mu kifo ky'okukaaba. Ago ge maanyi ga Hamani Wasudde. Wasudde bw'omutunuulira ennyo yakwata nnyo emikono gy'abantu be oba baganda be. Wasudde yayagala nnyo ekika kye, yayagala nnyo bato be omuli Timothy Sserunjogi Batenda ne Immaculate Nabiryo be yakwata n'abajja mu kyalo n'ajja abayigirize endongo nti omulimu gw'okola gwonna bwe guba nga gukuwadde ettutumu, nga gukuwadde ebirungi, nga gukuwadde ssente, wadde bali baba bayinza obutagusobola, naye manya nti ate nagwo guba mulungi ku baganda be. Ekyo Hamani Wasudde yakitegeera mangu nnyo era nakkirira e Bubondo, n'ajjayo mwannyina Immaculate Nabiryo, n'ajjayo ne mutowe Sserunjogi Thomas oba mugomita Sserunjogi Tom Batenda n'abaleeta ne batandika okukola. Weewaawo ye Sserunjogi talent teyagirina, naye muganda we yamulaga nti wemba nfunye ate naawe osobola okufunirawo. Era bw'atyo anamukwata n'amuleeta ne batandika okukola bonna. Weewaawo talent teyalimu, naye ate bw'otunuulira ennyo Paul Kafeero ewaabwe ayinza okuba teyasikayo nnyo bantu kubayingiza mu bidongo. Oyinza okwesanga nga yabayambiranga eyo naye ng'ate n'omundongo teyabaleeta. Bwe tudda ku ky'okuwandiika ennyimba nga nvudde ku ky'okuba nti Hamani Wasudde yeewandiikiranga ennyimba, naye ate yalinanga emitwe mingi egimwetunuulidde okugiwandiikira ennyimba, omuli ogwa mutowe Immaculate Nabiryo, omuli ogwa Fiona Nakayiza mukyala wa Mbalire Kateteyi, omuli ogwa mukyala we Aisha Nakito, omuli ogwa mukyala we gwe bayita Jeni Basirika n'emitwe emirala mingi Wasudde gye yawandiikiranga ennyimba. So omusajja nga abeerawo nga ayina okwewandiikira ng'ate ayina okuwandiikira. Ago ge maanyi ga Hamani Wasudde mu ky'okuwandiika kyo yali ayinza okusingako kwani
Paul Kafeero si kuyinza kuba bwe nali njogerako ne mukyala wa Hamani Basudde yaŋŋamba nti Basudde yalina obusobozi obuwandiika ennyimba 3 buli lunaku senga aba anyweddemu eccupa ye eya Uganda Walagi. Naye ate Paul Kafeero singa Basudde kamutanda n'asimattuka omwaka gwa 1997 najjako mu kyasa kya 2000 yalitegedde ku bukaawu bwa Kafeero kubanga Paul Kafeero yali mulenzi ali versatile amanyi okukyuka n'omulembe kyekiriwo era Kafeero yali omusajja asobola okubalaga mu kadongo kamu njagala mugende muwulirize njagala omuntu atali njolonga omuntu atali mbuzabuza zino size zaali nteekateeka zange mu bintu amazima gabi noddawo n'owuliriza ne ku luyimba Nsonda Nnya lwe yawa rhythm 2 oluyimba Nsonda Nnya lulimu ennyimba 2 bw'omaliriza olunaku lujja kukya bantu n'obanakuwaza ate n'obakwata n'obagamba kati nze bwenkola bwente nenkyusa kubivuga ne beerabira ennaku gy'obataddemu n'obasanyusa. Kafeero yali versatile ng'asobola okuyimba buli ky'omuteeredde ku ttebo era Kafeero yali musajja asobola okufiitingira ddala mu mulembe guno ogw'abavubuka sisuubira nti Hamani Basudde yali badde asobola okusimattuka omulembe gwa teepu ate era abakutuuka mu kyasa kya 2000 Kafeero yali mulazeeko nti wamma nze ne kino ekyasa nsobola okkidigiddiramu toŋŋendako nnyo. So in that okusinziira ku byenkulaze nze njagadde gwe nkulekere ekirowoozo okusinziira ku byennyinnyodde ani yali asinga ng'osinziira ku ebyo byennyinnyonnyodde olowooza ku Hamani Basudde Paul Kafeero ani yali asinga ekyo nze nkikulekedde wabula gw'alina ekibuuzo kyo ky'otategedde bulungi osobola okukiteekawo mu comment section oba osobola okunsindikira WhatsApp message 0701748828 nja kuba nkuddamu mbagirawo amanya bampita yekolera the number 1 news analyst in Uganda nkakasangezezzaako okunnyonnyola mpola mpola atalina kyategedde WhatsApp number eri 0701748828 nja kuba nkuddamu teweerabira ggwe atana subscribing clicking on the bell notification obeera asooka okumanya ko buli kye nnaabairanga ntaddeyo nabagamba nti yenze ayina analysis yenze ayina ebyafaayo bya music industry ya Uganda emyaka 64 emabega nze mbirina byonna yenze yeekolera tusisinkane teweerabira okusharingako link eno mu buli group gy'olimu.